Zabbuli ey'amakumi ataano mu ttaano ya mukulu w'abayimbi ey'ebintu eby'engoye, Masukiri ya Dawudi. Mukama y'atuwonya ab'enkwe. Tega okutu eri okusaba kwange, ayi Katonda, so teweekweka obutawuliriza kwegayirira kwange. Mpulira onziremu okwemulugunya kwange kunteganya ne nsinda olw'eddoboozi ly'omulabe, olw'okujooga kw'ababi, kubanga bandeetako emitawaana era banjigganya mu busungu. Omwoyo gunnuma nnyo munda yange, n'entiisa ey'okufa enguddeko. Okutya n'okukankana kuntuuseeko, n'okwekanga kunnumbye. Ne njogera nti, "Singa mbadde n'ebiwaawaatiro ng'ejjiba, nandibuuse ne ŋŋenda ne mpummula. Laba, nandikyamidde wala, nandisuze mu ddungu." Sela. Nandyanguye okudduka ne neewogoma okuva mu muyaga n'empewo ennyingi. Bazikirize, ayi Mukama, oyawule ennimi zaabwe, kubanga ndabye ettima n'okuyomba mu kibuga. Emisana n'ekiro batambulatambula ku bbugwe waakyo, era obubi n'ettima biri wakati mu kyo. Okwonoona kuli wakati mu kyo, okujooga n'obukuusa tebiva mu nguudo zaakyo. Singa omulabe yanjigganya, nandiyinzizza okugumiikiriza, so singa oyo eyankyawa yanneegulumiririzaako, nandyekwese mu maaso ge. Wabula ggwe, muntu munnange, eyatambulanga nange, mukwano gwange gwe namanyiira ennyo. Twateesanga ebigambo n'essanyu ffembi, twatambulanga mu nnyumba ya Katonda n'ekibiina. Okufa kubatuukeko nga tebalowooza, bakke mu bunnya nga bakyali balamu, kubanga obubi buli mu nnyumba yaabwe mu bo wakati. Nze naakaabiriranga Katonda, era Mukama anandokolanga. Akawungeezi n'enkya ne mu ttuntu neemulugunyanga ne nsindanga, naye anaawuliranga eddoboozi lyange. Anaanunula emmeeme yange mu mirembe mu lutalo olwali lugenda okunsinga, kubanga abaali balwana nange bangi. Katonda aliwulira n'abakkakkanya, y'oyo eyatikkirwa edda n'edda lyonna. Sela. Kubanga tebakuuma mateeka era tebatya Katonda. Eyali munnange yagolola emikono gye ku mikwano gye, yamenya endagaano gye yakola. Okwogera kwe kwali kugonvu ng'omuzigo, so ng'olutalo lwali mu mutima gwe. Ebigambo bye byagonda okusinga amafuta, so nga byali bitala ebisowoddwa. Teekanga omugugu gwo ku Mukama, naye anaakuwaniriranga, taaganyenga abatuukirivu okuwangulwa ennaku zonna. Naye ggwe, ayi Katonda, olibassa mu bunnya obw'okuzikirira, abantu abaagala omusaayi n'abo abalimba olibasuula mu ntaana ng'emyaka gye bandiwangadde teginatuusa na wakati. Naye nze neesiganga ggwe.